Kivumbi leo. Kivumbi leo. Kati tutandikire wali nga tebannamukuba spray. Kiki ekibwa ekyali biki bye bamusiiga? Yali keeki. Keeki eyo, keeki yo. Naye yakuba spray, ani yamusindika? Nga tunagenda ku spray, ne ku keeke ninawo obuzibu. Nti lwaki omuntu bamusiiga Kiki keeki? ekikumusiigisa icing sugar? Owaaye gwe oyinza obba tobyagala, naye abamu balabika bo babyagala. Munaye abantu balina ensanyuka ya njawulo. Gwe ku birthday lya tolabanga abantu bayiira mazzi. Banaye nditta omuntu. Gwe tobalabanga. Kubanga neekutte bulungi, neekuumye bulungi, sisembererangako, seegattangako mu bantu. Kyadya nno amagezi gagenda gakuggweeramu ddala. Amagezi agenda gakuggweeramu ddala. Kakati obuzibu bwe buzibu bwa sheero nti baleeta omugezi n'omusiru, kale ate omugezi n'ayagala okufaanana n'omusiru. Kati ate kyotandika okukwata kyembadde ngezaako okunnyonnyola nti seetabangamu ku lukwe lwa kuyiira mazzi muntu yenna. Obulamu bwonna? Bwonna. Wakulirawa? Kakati Wali planned kid, Simon. Njagala kulabayo alyekaza akulemberemu olukwe olwo alimpulira. Kale ffe mu kukula twabikolanga ewaka, naye kati twakula twafunamu ku lugezigezi, tetukyayagala. Era nze nabagambirawo temukiddangamu, munjiire sente. Wano waaliwo akakiiko akagayiwa. Banaye nze tebakinkolanga, era akinkola mukyawa obulamu bwange Nabagamba bwonna. bannaaye, Temunjiira, nze temunjiira. ebigambo byange bitambulirawo, buli omu kigambo ki, kigambo, kigambo, Nigwe kigambo. bikubeera kumpi wano Buli wano omu wano. kigambo ki. Naye Simon, mu bulamu bwa bulijjo omutasaana kweriraanya. Naye gwe kitegeeza omuntu Oyonoona. okuyiira amazzi, oli ku bibyo okutta ekisumuzo, ogenda teeka motoka olina gye nakuyiira Nakuyiira. amazzi. Obusente bwonna obwo obadde watadde mu Happy nsawo. birthday. Waliwo ka video ke nalaba, omwana ndozi yakoppa ku TikTok. Yayira taata we n'amuwa. N'ateega taata. Ayira taata N'amuwa amazzi. ebibye. Taata yanyiiga, taata yanyiiga. Banaye nyiga *238 *10#. Njagala kubanga ate mbwatula binga akaseera kano mbeereko omuntu gwempa ssente. So gwali ewaka nga ku simu kuliko 2000 n'okwambuka waggulu, nyiga *238 *10# obwatule bingo. Bingo tugaba 100,000 n'emitwalo 20,000. Ate era bingo tugabira ddala ebirabo. Osobola okuvawo ne firiji, osobola okuvawo ne pikipiki, osobola okuvawo ne TV, N'akagaali, na eggaali, microwave. n'ebintu ebirala bingi nnyo. Gwenyiga bunyizi *238 Star star 10 10 hash okusobola okubeera nga ate obwatula bingo, ate oveewokko n'akasente. Naye kati wali we tutandikidde, kati tudde ku wa spray. Owa spray alabika Chosen yamusindika. Nana aka kasitoma wa Amiri, ono aka kasitoma wa Amiri. Ono kasitoma wa Amiri. Si yoyo akwata sente? Amiri omulaba, restaurant y'abantu bajja.